Nkumanyi alina amaanyi Bobi, naye si ku bwa pulezidenti. Nedda bannaye, tuleme kuwabya. Nedda, nedda, njagala nnyonnyola abantu baffe abali kuno bambuulire nti osuubira Muhoozi Kaine Rugabo okangabala, osuubira brigade ya Muhoozi ono aduumira amagye okukangabala, Katumba Wamala akangabale, Katumba Wamala akangabale, Kasirye Eggwanga akangabale, Nti kakati Kasirye Eggwanga alina gyava Ntebe Road nga bamugamba, "Ssebo Kasirye Eggwanga, sooka odde emabbali, omubanda wa Kabaka ayitawo, Bobi Wine Kyagulanyi pulezidenti." Osuubira abasajja kati Ochola, Ochola agire bw'ati, "Ssebo commander in chief." Ono muzeeyi gwe balonda n'Ochola agire bw'ati nti, "Commander in chief." Abavubuka basobola okukuwaga, "Jangu, jangu, jangu, jangu," eh? Naye nga tewali impact egenda kukolebwawo. Kati singa bukyenkya nga agudde n'afiirwa n'akafo k'oba member wa parliament, ne bukyenkya nga agudde, waliwo abavubuka bagenda omutwalira enkota y'ettooke nti, "Muganda wange, eriyo lyako." Waliwo kiri Bobi Wine kyakyabulamuko, akyabulamu training, Akyabulamu training. Nkubuulira amazima, abantu bange, nze njagala mbabuulira amazima. Abali wano abatulaba ku live, mujja gamba nti Segiriye twagala musajja, mujja gamba nti kiki, naye mbabuulira mazima, Bobi Wine mugenda kumuwaga ajje ku baloti y'obwa pulezidenti. Mube nyonyi, temugenda mutiikinga, temugenda mulonda. Nze njagala kutegeeza abantu, saagala muwabye muganda waffe. Muganda waffe temumuwabya. Okujjawo nga abantu baffe bagamba nti abeerenga ku baloti, nga bwolaba Abedi Bwanika nti yajja kubeeranga ku baloti, abeere ku baloti, abeere ku baloti. Omanyi waliwo omuntu nga mwamanyira yalina okubeera ku baloti nga bwe bagamba, naye kugamba nti kintu musajja omuwangudde akikukwasa, nze ndaba si kyangu. Olwekyo baganda baffe, muleme kuwabya musajja waffe Bobi gwe twagala ennyo, muleme muwabya. Omuntu alobesa Bobi Wine ng'amugamba nti genda kuba pulezidenti y'omu ku batamwagala. Nze Segirinya amubuulira amazima, ajja kutegeera mu maaso eyo nti akasajja Kasegirinya kaali kambuulira mazima. Naye tugamba tannatuuka, tugamba alindeko. Omusiraamu omupya tasaaza, omusiraamu omupya tasaaza. Bobi Wine akyali musiraamu mupya, asooka alindeko afune training y'aba Lord Mayor Lukwago, banambozi bamutraining, afune training y'Abesigye. Ogenda kulaba nga Bobi Wine afuuse ensonga. Naye abantu bange abamu bagambye, "Segirinya, bw'otawagira Bobi Wine, tukubuulira mazima, naffe tulabanga gwe atamwagaliza." Ne mbagamba saagala mbalimbe, saagala kubalimba. Amazima ga Katonda mugulu, njagala mbabuulire mazima, saagala mbalimbe. N'abalonzi bange ab'ekawempe era nabagambye, saagala mbalimbe. Nze ndi ku Besigye. Besigye yasobola, omusajja yakyasobola, omusajja gwe tukyalinawo. N'abasajja b'enaalemu gwe batya bo bagamba nti era Museveni baloti ng'eriko Besigye, enjoka ziba zimusala bwe ziti, ziba zimukankana, naye atya Besigye, kubanga Besigye mu mazima ga Katonda mugulu azimbye network. Ekyokubiri, Besigye mu magye, nga bw'omanyi amazima gennyini, mulimu abamukkiririzaamu. Kasirye Eggwanga asobola okusalutingira Besigye, naye gwe kuuma akafaananyi Kasirye Eggwanga n'agira bw'ati Bobi Wine. Beerangiridde dda. Kabaya, Kabaya yagambye nti wewe education. Kabaya.